Olunaku lw'enkya omukulembeze w'eggwanga lino Yoweri Kaguta Museveni wakwogerako eri eggwanga omulundi ogusembayo mu mwaka gw'ebyensimbi guno ogwa 2019-2020. Ababaka ba Paalamenti wamu n'abantu ba bulijjo baliko bye baagala onasseeko essira. Atubuulire lwaki budget egenda waggulu naye embeera y'abantu tekyuka. Education nayo yandibadde ebeera ku mwanjo nnyo kubanga tulabanga abaana baffe masomero ga UPE schools abaana tebannaba kufuna we batuula bonna. Ffe ng'abakyala tunyigirizibwa nnyo ate era ng'obuvunaanyizibwa tubeera n'abunene eri abaana baffe kuba omuntu oyimirira ng'abaana olina famire nine nga gwalina ogirabirira. Pulezidenti kye yalikonyeeko yalitunulidde ffe abantu abawansi naffe n'atuteekateekera ne tusobola okubeera mu kibuga kubanga batukwata atisi baali tuwadde enguudo ze tusobola kukolerawo ne batuwa ne layisensi ne tukolera mu mateeka. Abalala bagamba tebalina kipya kye basuubira mu kwogera kwono. Era tugenda kulya mawolu nkya kuba sirowoozayo mmere endala esinga yedda gye baali baleese nga bagivumbika kati bajjayo aye tuddemu tulye kubanga kasooka tubeerawo siraba kikyuse. Sooka sina kyensuubiramu nnyo ekipya kubanga gavumenti yaffe eze nga teyagala kumanya ebintu ebiri mu omuntu wa wansi. Bwe kiba nti eggwanga lyesigamye ku by'obulimi twandibadde tutunuulidde nti bajeti ey'obulimi ye yandibadde eri waggulu, bajeti ey'ebyobulamu yandibadde waggulu. Ababaka era baagala onasiinye ku bintu ebyenjawulo byazze asuubiza abantu mu bitundu ebyenjawulo wabula nga ne gye buli eno tebabifunanga. Nsuubira nti yalibadde ekyo akyogerako nti ebisuubizo bye nakola enteekateeka ziri bwe ziti okubimaliriza. Geza ngenze wange musise emyaka 3 abantu amayumba gaaga n'okutuusa kati bye yasuubiza tebabifunanga. Mike Mutebi, Deuta TV, Amasukkulumu.